asobola kukunyikiriza nogenda emipiira mukaaga ngato oba olinamu winyiimu akusali ttiimu ya waina ne kikusigira bakusizza abatendesi bana kitegeeza mu badde n'abatendesi bana okuviira ddala ku omutendesi atutte ttiimu ya Morocco mpaka za World Cup ate nejja kwogera ku Hosni Amrata then oyogere ku Medina Fouti tawangaddeewo abazizaawo Garrido naye tawangaddeewo nnyo kati actually balina bataano badde mbazibana balina omutendesi yali ku ttiimu ya Simba abasinga gwe badde bayitanga Namagoya yaliwo kati yakajjawo tanaweza myezi ebiri batendesi bataano waba basobola okuba bamweggyeko nga azannya emipiira ebiri gyokka ng'omusambi gye bakubamu omutendesi engeri emu gye bakubamu n'omusambi so pressure bayamaanyi nnyo.